Bano banoonyi b'obubuddamu abagamba nti bavudde mu ggwanga lya Burundi nga tubasanze ku kyalo Maranchi mu munisipaali y'e Busia ku nsalo ya Uganda ne Kenya. Abanoonyi b'obubuddamu bano basinga kuba bakyala n'abaana abato. Kigambibwa nti bano basoose kugezaako kuyingira ggwanga lya Kenya kyokka ab'ebyokwerinda ku nsalo ne babalemesa. Bo baafuna omuntu ayabalimba nti e Kenya bagaba obuyambi n'abateeka mu mmotoka n'abavuga n'abaleeta n'abadropinga wano e Busia. Kati ne bayingira e Kenya tetulwanyi oba mazeeyo nakumeka. E Kenya ne basindika ne bakomyawo ku migration ya Uganda. Obaza migration mu Uganda teyina kyeyambi okujjako bagambe nti nomuddeyo. Kati mukuddayo ne banga basaliikiriza okuddayo atewa e Kenya. Ffe ne tubabuuza tubayimiriza ne tubabuuza ate mmwe. Bano ababadde bamaze ebbanga nga tebalina kibaze eri omumwa badduukiriddwa n'ebyokulya omuli emigaati, akawunga n'ebijanjaalo. Tusonzeeyo ku mmere, ku ssente z'emmere ne tugamba mugule ku mmere, tubagulidde ku migaati era tubawadde bali kulya ne tubafunira nayo ku mazzi g'okunywa. Omu ku bantu bano atubuulidde ekyabaddusizza okuva mu ggwanga ly'e Burundi gye bagamba nti gye baavudde. Bawange bamusanze wansi ku lusozi ne bamutta nze ne mponawo. Wano we baavudde ne bagezaako okuyingira mu Kenya. Twafunye bodaboda ne tuyingira Kenya naye ssente zitwongerayo okutuuka ku kifo ky'ababundabunda e Kabindi zaatubuze. Abakulembeze mu kitundu kino bagamba nti basobeddwa ekyokukolera abanoonyi b'obubuddamu bano. Ffe gavumenti fe abali nabo era twagala gavumenti eyawaggulu ejje basange wano nabe wawo babatwala. Mayiko Kibwika RDC we Busia atubuulidde nti batandise dda okunoonyereza ku bantu bano okukakasa ddala gye baavudde. Nagemagana n'aba Red Cross Society. Nsuubira nti anytime twedda kubaako n'obuyambi obutontono bwe tubatuusaako. Mu kiseera kino ono agamba nti baakusigala nga babatuusaako obuyambi obw'enjawulo. In a team of around 30 mu bantu 30 mwabaire mulala eyabaire ni ID mulala ati yenka. The rest bazakiboogerako abasinga bungi bakazi.